Bambi Nameere, Nammere, nkwegayiridde totankuula Fariida, nja kusesebbula. Nammere, taatawo bamulanga ki? Sempijja abadde mubbi, Sempijja abadde mubbi. Minisita mpaka bwe bamukubya akalulu ne tuwona. Taatawo mubbi mwagulikalikya, obubbi bwe yakusigamu. Nammere, ddamu omanyire Fariida. Nammere, naye ŋŋenda okumenyaamenya gumba ku gumba, ate sigenda menya gweka ne taatawo bamulanga ki? Sempijja abadde mubbi e Masaka, mwagulikali mubbi wa ttaka, kyobala bamukubya akalulu. Taatawo abadde nga bba bubbi, gavumenti nga agirowoozesa bamwagala. Tewali abaagala. Nammere, togezaako n'omulundi n'ogumu n'omanyira Farida. Nammere, omwo muwagaziyira agaaso n'amamwa amanene, njo kumenyaamenya. Togeza, nalabye bupost bwo ng'omanyira Farida. Nammere, nafuudu, taatawo bamulanga Kisempijja abadde mubbi nga twamukoowa mwenaalemu, kyova olaba bamukubya akalulu n'ava ne ku ballot paper. Nafuudu, Nammere, mubbi gwe, obadde onkubirakubira essimu wano, simanyi isimu oliwa, simanyi ng'oyagala simanyi kwebaka nange. Nega mukwano, siri mu byakwebaka, twala eri obwenzi. Taatawo minisita, naye advantage yonna ogikozesezza kwebaka mu lodge. Ani atakumanyi gwe? Dola ebi, $2, $3 olidde ku bamanerenda ssente, bakwebasebaseeko buli mu nsonda. You are talking about Farida. Nammere, wenemwa jaggaziwa kubeera ku mizindaalo gy'Abanigeria buli sawa, obeera oti enva zonna zakuleega. Abanigeria kye bakoze mu kamwa mukusabuse wenna, akabina baakamalawo. Gwomanyire Farida. Nammere, you want to start with me? Yakumanyira Farida. Nammere, gwani muwala wabamulanga Kisempijja? Sempijja abadde mubbi, mubbi e Masaka, abantu bamukoowakowa dda. Taatawo, famire yammwe wennyini babazuulamu emize gya byawongo. Gwe wennyini ojjudde ensiriba mu yonna gy'okolera, bakugobye ku mirimu lwakujja na nsiriba. Omanyire Farida Nakaziwa, yakusiriwala wano mu Banigeria, omumwa gwe bagugaziyiza lwakusiiba ku muzindaalo. Mumujja ssente, mugenda munuuna abasajja okukufunira ssente, naawe oyogere. Na mmere, nja okumenyaamenya. Obadde onkubira amasimu, togezaako omulundi n'ogumu omanyire Farida Nakazibwe. Gwe mbwa, kataatako kasempijja kabadde kabbi. Sempijja mubbi mwagulikalica, kyobulaba Masaka bamukubye akalulu. Famire yammwe yabyawongo, mwasaddakako n'omuntu nga mumwinako n'oluganda. Gwe Nammere, oyogere ku Farida. Gwe biisa, obadde onkubira wano enajjera ensema oliwa, ndowooza nga yakunkwata kunsiiga siriimu. Wenna wenna ogumu ogwakugaziwa byosanga byogere. Omanyire Farida Nakaziwa, oli musiru nga yakankyaza ku NTV. Gwe gwonneesimbemu, nkubulye Sempijja bamulanga ki byabba e Masaka, mmwe n'ebyawongo bye muyina awaka. Gwe Nammere, oyagala kumanyiira, ddamu okole post egi, nja okusesebbula ku Farida. Nakasesebbula Brunoke, nakuba hit, nakagoba Brunoke ku Farida Nakazibe ng'ojja osiniko ebinnyo. Eh? Wano weebaka ku uncle wo, uncle wo yakugjako embuzi mwesi 3, ebintu byonna ne Sempijja n'agulirira babikweke nga uncle wo akwebaseeko. Gwe Nammere, omanyire Farida, uncle wo ye yakwebakako, yatwala virginity. Oze omanyira manyira otaata otuuka omanyire Farida wange yakumanyiira nga nakaterera naye, nja okukusesebbula. Taatawo bamulanga Kisempijja, abantu bamucomplainingako ebyawongo, obusezi, obubbi bw'obululu n'obubbi bw'ettaka bye byamukubya akalulu. Bamulanga Kisempijja down, toyogera kiwala gwobbi abantu enziku, obulwadde bw'ogenza osiiga abantu. Weebaka mu buli mu buli nze wano obadde ontaayiza, onkubira amasimu. Nammere, simanyi nsimu oliwa, nsimu oliwo, otumye bayibulake mukasa bonna obantumira, onoonya okunsiiga obulwadde bwe wajja ku uncle omwesifo ng'akukutte. Munnange, genda mpola, ebyama byo tulina. Togeza n'omanyira Farida, nja okukusesebbula. Saagala muntu yenna amanyira oyo omukazi. Don't you know it, you girl? Don't you know it? Don't you understand it? Togezaako. Nammere, uncle yakukwata mwesifo ne mubikkirira omusango n'akusiiga obulwadde. Wendi isima, wendi oyina siriimu. Nammere, oyina siriimu, ozze osiiga abantu siriimu, oyina siriimu. Uncle ye yamukusiiga ng'oli mwesisiri, uncle yakukwata n'ofuna obulwadde. Gweyagala omanyira Farido, eri musiru. Bamulanga Kisempijja abadde mubbi, taatawo mubbi, ne Museveni amanyi. Era Museveni yawonye taatawo abadde mubbi mu ministry ya agriculture, muli wanguzi, corrupt. Toddangamu ggwe, togezaako. Nze mmanyi ebyabamulanga Kisempijja omubbi oyo. Twamuwonye mwenali mutaatawo, naawe ne tukuwona. Bakkuba akalulu, omulimu gw'obeera ku mizindalo gy'Abanigeria. Kyova omwago gwagaziwa bwatyo wofuna rent. Gasiya, omanyire Farida, mbwa ggwe mbaavu. Nja okukumenyaamenya, nja okukolera vidiyo namba nkubuulira ebya famire yo. Muyina ebyawongo, muyina n'omuntu gwe mwasadde akataatawo okufuna ebyo byabaddeko ebya minisita. Bamulanga Kisempijja mulogo, mulogo, mutemu. Famire yammwe yabatemu kuva mu gwamini, muli batemu. Oyina siriimu, bamukusiigamu esifo. Uncle oyo eyakkwata ng'ovudde okusoma ne mubirikkirira, naawe omanyire Farida ng'oyagala kummanyira, mbwa ggwe. Kyonna Abanigeria bakimazeewo, kisiiba ku mizindalo muno mwonna mwagaziwa. Asabuse emimwa yina yagala nguno simanyi nammere. Gwe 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 gwe, watch yourself, wewakinge lello like an envelope. Genda mwegatte ne taatawo ku ttaka lye mwabba e Masaka. Bamukubye akalu, nawe ne bakkuba. Genda osange uncle we yakugjako virginity. Eva ku Farida Nakazibwe. Am I loud and clear? Clear. King Kongo, tomanyi. Hey, nja okumenyaamenya. Taatawo bamukubye akalulu, abadde mubbi wa ttaka. Simanyi alimbalimba mbu akolera Museveni kubba ttaka. Bakusiiga siriimu mwesifo, ozze osiiga. Wala omuvuka gwe wasiiga yagenda London. Ozze osiiga, toyonsanga ku mwana bakugjamu bajje. Naawe omanyire Farida nafuudu, nafuudu, nakatogo, namugoyo, nakatogo, namugoyo, namamonde. Gwe lelo simanyi mbu nazimba wazimba. Kibamulanga Kisempijja ani atamumanyi bubbi? Kisinika ebinnyo yasamiramu. Toddangamu okwasamira Farida Nakazibwe mu bulamu bwo bwonna. Kyoba otegeera, ebinnyo byo bibikkeko, ogende ne siriimuwo. Toddangamu mmanyira Farida nga wendi. You don't know, you don't know, you try it again. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Mukama Katonda abeere mulungi gye muli. Temumanyira bantu babasinga size. Farida manya gwe kinnammere, kinnammere, simanyi Justin Nammere. Ago agamwa goleega osiiba mu mizindalo. Abanigeria bakwabizza mu kamwa mwonna. Osiiba ku mizindaalo mbwotyo mwojja ssente. Taatawo bamulanga Kisempijja mubbi, kyovula twamukubya akalu ne tumuwona mwenaale. Toddangamu okumanyira Farida Nakazibwe. Manya size yo, oli gufere. Abamanerenda bakubanja bonna, obasasula nga weebase wansi. Buli gwe weewolako omusasulira ku mugongo. Si ye Farida Nakazibwe, tokiddangamu. Amabulunoke, nkwagala nnyo, webale kuba kayimba kakabi. Yes, tomanyi ku Farida ntabuka. Mukama Katonda abe wa bbeeyi gye muli, akwatire ku bato bammwe, ku baana bammwe, ku baganda bammwe, ate aleme nakusobozesa muntu yenna gw'osinga musezi mulogo nga Nammere, Nafuudu, Nakatogo ajja akumanyire manyire nga ne taata we Sempijja mubbi. Katonda tuwonya abantu nga Basempijja ne famire yaabwe. Funa kyobakolera. Mukama Katonda, kyonna kyonookolera famire ya Sempijja mu kitiibwa kyo ne muwala we Nammere, tujja kweyanza nnyo nnyo nnyo. Tukusaba nako kyokolera famire eyo, oba obayita bajje eyo gwomanyi ebyo. Agamanyi tugakulekedde Mukama Katonda. Twagala buli muntu owakabi abeere wakabi. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Bampita King Kongo Ichuli. Yes, kamale okukubira Nammere essimu tuyombe bulungi kuba terunnaggwa. Gwe Nammere, omanyire Farida. Gwe Nammere, wano Abanigeria bakugula nusu 500 ebya ddoola, n'ogenda nobeera ku muzindaalo wenna wagazi wemba lwakunuuna lwakubeera ku muzindaalo. Omanyire Farida. Hey, terunnaggwa. Watch yourself.